Nkwaniriza olunaku olwaleero okubanga otwegasseeko ku programu eno Perception olinange Grand Abbot Dawesti Zulu era nga tusinziira Makindye mu Kizungu Kampala okubanga tukutuusaako programu eno mwe tuyigira ebyensuso byotera okulabaawo era ebyenjawulo nkasaawa kano kennyini era abakimanyi enkola yaffe mugimanyi muba mwafunye dda akafumu newo okuwandiika nti buli lunaku tubaayo ebipya bye tusoma bye tuyiga mu programu eno ebisitula olubu lwaffe oba olulyo lwaffe ng'abantu abaddugavu era nagamba luba lwoya lwa mu nnyindo ffe tulina okulwejja ffe tulina okulwekuula era ku lw'ensonga eyo mu series oba season eno gye natandika gye tusoma eya occult science tukwasaganyaamu amagezi ag'omusono ag'enjawulo agakwekebwa okugibwa ku feesi zaabo abantu abaliwo mu biseera bino naddala nga ndi eri abantu abaddugavu era nekigenda okwesangibwa nti bwino ono oba information asinga yabagibwako n'abeera nga akwekebwa mu nkola emu abasajja gye bagamba nti bw'oba oyagala kukweka ekintu ku muddugavu kikweke mu kitabo. If you want to hide something from black people, put it in a book. Kubanga tebaagala kusoma balina reading phobia naye nakutegeezaako reading phobia eno we yava kuba ffe twali ba master b'okusoma okusinziira ku the Great Library of Alexandria of which yazimbibwawo myaka egyedda era nga yakubibwa abayitibwa ba Puebloan Army mu mwaka ogwa 391 CE, Common Era, mistaken record AD, Anno Domino, or in the days of their so-called Lord who never existed. So, accordingly, ebitabo bikubisiza nnyo abantu abaddugavu in all ancient wars ezibaddengawo. Kyovolaba of recent bano abasajja aba Aqim, HYM, Al-Qaeda in the Islamic Maghreb, that is in the Sahel, omuli Sahara. Webava from the Libyan war, bakoma waba ba Tuareg, abamu those are the black barbers, ne batandika okuba emizigiti oba ne bakuba ebigwa ebyaba Salafist priests abali mu Mali mu Timbuktu ku bibuga ebimu ebisinga okuba the education center we bawandikira n'Oluwalabu we baluyiza mu Mali mu Timbuktu ku the first international university mu nsi oba planet emanyikidwa nga the University of Sankore Timbuktu nagambe yo just okufuna diploma wasomeranga emyaka 15 Timbuktu ku Sankore 15 years okufuna diploma era olwamalanga nga baba musiba tabani ku mutwe nga musoma kati at the end of 15 years kitegeeza you have removed the foolishness from your head kwe kukwata yo tabani y'obusiru ne bagijjako ne bagikasuka mu bbanga byemulabanga abaana bagraduating ne bakwata obukofira ze bayitabo crown ne bazikasuka mu bbanga that they are not fools anymore netsinga okwewunyisa kuba wana bazikasuka mu bbanga oddayo n'omubuuza mu bigezo byagamba bye yayita nga still takyabijjukira so they graduate into foolishness. Oh, what a pity. So as Grand Abbot nkutegeeza nti tutuyina engeri y'okusomesa eri bweti mediocre teachers, you quote me very well, mediocre teachers. Okay, the mediocre teacher tells ali awa mediocre nga bragging agamba bugambi. The good teacher explains. In African culture I say he own planes because exit's already gone. I own plane. Okay. The superior teacher demonstrates and then the great teacher inspires. Okay. So now you can grade me which kind of teacher I am. Nenga nkutege ebe bakasuke nkofira mu bbanga, that is graduation nti obusiru mubujjeko now. You have a crown of integrity. So the system bajija ku university eya Sankore yennyini mu gwanga eria Mali, first international university on the planet.
So nga tugenda mu topic yaffe nkugamba wisdom cannot be imparted. Wisdom cannot be imparted. Omanyi tulina obuzibu obumu. Nabagamba abamu you can even mugenda mwesimbe omanyi obanga ebitundu bye ebyomubiri tebiwera oba mulema. You are a disabled person. Mulimu those ones who are born with disabilities ne kati goba kazolite. Kati kazolite osobola okwesimbawo ku byabalema ne walala. Kasitana gamba kasitobala amanyogo nga tegawera 32 ngosuka emyaka 22 years nga toina 32 teeth. Kitegeeza oli kazolite oba omanyi gegalwawo okujja ate ne gafa mangu. Amanya ago bagayita wisdom teeth, amanyo agamagezi. Kati gwe wekwate mukama oba togayina, just say to yourself, I don't have wisdom. Gwatayina kuba kugambe wisdom cannot be imparted. Yes, that is the mandibular and then the mandibulary agawa guru na agawansi full set. Webejjula nzijukira twaji formula ya yeri ICPM, incisors, canines, premolars, nemolars. Kasito sanga nga seti ye yamanyo tejjudde manyo oli mulema. Agamanyo agasembayo, it's called the wisdom teeth. So kenkugambe wisdom cannot be imparted. Wisdom that a wise man attempts to impart always sounds like foolishness to someone else. Why? Knowledge can be communicated, but not wisdom. Ago gegasembayo kujobato gaino manyatoli toina, you don't have wisdom. Nagamba there is a difference between knowledge and wisdom. Nekugamba knowledge can be communicated, but wisdom cannot be communicated. One can find it, you can find wisdom, you can live wisdom, do wonders through wisdom, but one cannot communicate and teach wisdom. Ochitegera. So in your subliminal, mental subliminal, in what we call cognitive psychology, avayo na tutegeza nagamba ensoma ziri biri. Two ways how we study. Ensoma, that one that has been handed to man, jebakuwa, and then that one that you handed to yourself through experience. Nekugamba the later is preferable and far more, it has a bigger impact. Kubanga, it's the education system that you give yourself through experiences. No chimanya bwenja sawa zino nengira bwenti kino kye kintuukako. You know your time. Era mujimanyi chovolaba there are so let me question this anyway. Nga tukyali baana bato kino kye kitaga how the mind grows through experience. Nga tukyali baana bato nga oba mu motoka muba mugenda olugwendo ng'emiti gidduka ng'olaba gidduka naye kati ne wootulamu ogaba emiti nga tegikyadduka, olowooza kiba kiva ku ki? Nagamba mind y'omwana omuto from 1 year to 5 years eba tekozesa brain, aba akozesa gye bayita thyroid gland ne thymus gland, bye biba as representatives of the brain as it matures. Kati butandika okujja nga bukula buba bulina ebintu bye buta picking, what we call the rationalization of the mind, the brain encephalization. By that time baba bagiratinga ne rate eyandibadde eya penguin. Mzimanyi ezo zi penguin. Nagamba penguin is one of the most faithful thing, ebintu creatures ziri faithful mu love. Nagamba penguin yesinga, era nagamba engeri gye zikwanamu egenda nenoonya amayinja ag'ebbeeyi. Kivola abadiringa mu mayinja ago beesiba nnyo penguin gye zibeera. You see them in South Africa, the Oppenheimers, the Beshare, Bani, they go. Now that is the brain. Webali mukula gao. So beesiba nnyo penguin gye zibeera, kubanga penguin eno obwongo bwayo bagezako bukompeyalinga omwana nga obwongo bwe bukula ne penguin. Kyovola batezitya abantu, n'ebinyonyi ebitatya abantu. Era nagamba engeri gye bamu faithful, bweba erina gyekwana egenda nenoonya amayinja ag'ebbeeyi. We call them
James. No, that is a pigeon. I say penguin. Bino ebibanga abantu ebibanga ebyambadde kooti. The penguins. So penguin, penguin. Ezo bwegenda enoonya amayinja g'ebbeeyi, we call them gems, werisitula ejjinja eryo ery'ebbeeyi n'erireeta, ensajja yegaleeta, bwerireeta mu maaso g'enkazi ejjinja eryo. Kasita penguin enkazi egaana olonda ejjinja eryo ziba gems, diamonds, blue diamonds, green ones, gems, oba zino ezaffe eza calcite. Kati kasita enkazi egaana olonda ejjinja eryo, ng'eyo penguin ensajja emanya eyo tegyagadde, ng'erisitula ng'eddamu eritwala ew'enkazi endala. These are birds. Ne kasita enkazi, yes, those are the ones I'm speaking about, the penguins ezo zibeereyo. So kasita etuuka n'esanga enkazi n'ereeta ensajja n'esitula ejjinja n'eriteeka ku nkazi, enkazi n'epikingawo ejjinja eryo, penguin eyo ensajja ejja kubeera n'enkazi eyo emyaka gyonna, tegikiitinga, egirabirira, egibeerako obulamu bwayo bwonna, very faithful. Kati awo manya yalonda ejjinja era erireeta n'erigiteeka mu maaso. So brain yaayo kasita emanstalinga ekintu ekyo teddamu kyerabira. So kati awo it's where wetuuka nebeera nga eri ku level ekyo. Olaba these days tulina gye bayita Operation Deep Freeze by the United Snakes of America, or slip of the tongue, United States of America, mu Antarctica. Deep freeze. I remember yesterday asking you, ngamugamba nti enjiri, the gospel was preached everywhere on the planet. Nembulira mumbulire y'omuyigirizwa yenna eyatukako mu Antarctica. So that's when you know that you've been duped. Anyway, nga tugenda munda mu topic tuyina ngombe gamba those who know do, abo abamanyi bakola. Those who overstand teach. So now let me teach, because in learning, yes, Operation Deep Freeze, courage, sacrifice, devotion, Antarctica, Devron, abasajja abo bali kubanga Antarctica erina resources eziri mu ttaka eyo wansi. It has not been exploited. Now bagala kubanga abasajja, can you imagine eggwanga ne libeera nga every day they spend over $30 million mbu bali mu Antarctica, kubanga ziri wotunulira ku kye tuyita runway z'ennyonyi wezijja. There is what is called a decision bar. Decision bar, ennyonyi eri mu cockpit, aba mu cockpit wa decidingira nti kati agenda ku degrees bweziti najjamu ze tuyita stack. Kale ziyite gear z'ennyonyi bazita stack, neza train nazo bazita stack. Kati najjamu stack n'abeera nga fuselage, ezibaamu engine, fuselage azirese bagita air bearing, mubasoma aerodynamics ebikwasaganya ebyennyonyi, era byonna nagamba bicontrollingira mu yitibwa avionics bay. Era munyo kati mu avionics bay abasajja bano ettaala ezo zibeera ku decision bar mu Antarctica, engeri ice gyabeera atonya sino zibina kubanga zookya, so that amerutinga vehicle kyokka. Ate bwe bagamba ate global warming bongerayo te ennyonyi tezizikiza, engine zibeera zeetooloola, because we zizikiza zijja kuleeta kye tuyita coalition, to be collocidal. Amafuta ge tuyita aviation fuel gabeera collocidal, ne gabeera nga you can't start, tosobola tandika. So all of that is in there for exploitation. Lwakuba waliyo resources, kyenkugambye the penguins gye zisinga obungi ku planet eno, ate zibeera nago amayinja ag'ebbeeyi. So these fools are robbing the wealth from the penguins. Anyway, all of these ekibinjogeza bino byonna mumanyi topic gye twabaddeko jjo era gye tukomawoko, gye twayise producer twongere now part 2, cracking the Freemason's code part 2. Jo tubadde ne part 1 era jo ku part 1 muzukulu w'amaziga ajja kubayamba kagwa abalage we twatandikidde awo ne tukkirira ne tusoma signs 12 twasomye ku square ne campus
eyo gyolaba soko gikomyewo square ne campus abantu bajjukire ne tujjukira square ne campus bikibi ebibadde bitegeeza ne tugamba capital G eri wakati etegeeza the grand architect of the universe oba gwe bayita God and geometry ne magamba God waabwe it's gold, oil, diamond and drugs. Ngamba is different from the Christian God. The Christian God is go overseas and deceive. Go overseas and deceive on gold, oil, diamond and drugs. So grand architecture of the universe. Ne tujjukira nti square eyo oba campus kyebadde etegeeza obuterabira campus ebadde etutegeeza ku nsonga ey'okubanga ekuba kye tuyise the infinity okuba the complete circle ey'okulaga nti the planet is round, it is control. Era it means ekozesebwa as a bearing to allocate wealth and where to cause wars. Ne tujjukira square kyeyavuddeyo ne tutegeeza nagamba campus a drawing a circles representing what we call the rim of spiritual eternity. Kati square wansi era nga campus ekyaliko campus era eddamu nekola is a symbolic defining kye tuyita limiting principle ne infinite boundaries. Square ye symbol eya earth ne gye rim of material. Now the rim of material etegeeza where the resources are located so that these Freemasons can come and do what? And cause havoc eyo. Era ntugamba square etusomesa kye tuyita actions eza mankind ye emblem eya master owa lodge zetwalabye gye bayita the proper Masonic emblem ebeera ku lodge eya grand master mu Freemasonry representing a fairness, balance, stability n'okuwa foundation for building upon. Both the warmongers, these fagots era ne bagitwala as a tool to represent judgment and discernment. Gaddafi agende oba asigale oba oli ase. So that is one. Netukka wansi kweyitibwa the lamb apron. Nagambye liba ddiba lyaki lya ndiga era lye bateekako square ezo weziri logo zaabwe n'eriiso eryo gye tuyise it's called the all seeing eye oba the eye of providence which is the eye of Ra, eriiso lya Ra. Kati apron eyo bagijja mu gundi z'endiga eddiba ly'endiga era nga representinga ebintu ebyandibadde ebyenjawulo era nga eba badge esinga okuweebwa ekitiibwa mu Freemasons era nga twagenza okulaba nti byonna ne waba afudde alina ebyobugagga ebyenkana bitya bamuziika n'eryo eddiba lyaki ly'endiga eryo gye bayita the lambskin apron ey'aba Freemasons. Era wewekenneenya aba Scottish baba apron ezo ne bazambala ze bayita kilt. Ne nkugamba woddayo mu statues za ancient Egypt osanga zonna zeesibye gundi eyo apron. Pharaoh bonna all the pharaohs kasito tunulira statues zaabwe bambadde kaskati ako called the kilt. So the Scottish took it and now the Freemasons ne bagita the lambskin apron. Era njukiza nkutegeeza bagicelebratinga era it's the initial gift Freemason gyaba nayo okuba candidate. It's the life of pilgrimage egyo emiyondo gyolaba egyo giriko ng'egiriko. We've seen emiyondo egyo nga bafather bagezaako gyesuulira wano ku bibegabega and whatsoever in their clothes in their mu biteeteeyi byabwe so called cassocks, but we know where everything comes from. Era eyo apron negambye bagibawa nga bagamba you have a pure heart, you are ready to sacrifice everything kweje emyondo for the Freemasonry life okubeerawo eyo. Era that G their sign gyolaba eryawo nagambye is the initial sign yesookera ddala kasitola aba Freemason. That is the sign esobola okubanga weeri giri emyondo golaba oguli ku left ne right. It is the balancing of good and right, judgment of good, the good and what is right. Okay, that's why kyovolaba mu parliament muba ne bayita right honorable beba batula ku mukono ogwa ddyo ogwani ogwa speaker beba baba ku right beba ku government yefuga, then abo ku left the left wing beba ku government ewakanya eri mu kufuga. So now they know what is right for them and what is wrong for them. That's why that apron ena gundi ejo emiyondo ejo ebiri nga muzukulu w'amazike wagikuwadde. So that is very important. Ba Freemasons ako tebakasikira ne tukka wansi ne tulaba ze bayita gloves ejo ne tujjukira nti gloves ezo baziwa ba candidate okubanga
okulaga nti tebalina bbala spotless nga bwe bazimuwa zino siganga talina bbala ekitegeeza talina lyalukwe mu ba Freemasons. Ojjukira ebibuzo bye twabuuziza jjo na biki ebikwasaganya era nzijukira bwe twagenze ku musajja ayitibwa Chatelain owa Villians mu mwaka gwa 1313 yazigula okubanga awa ba mansions okuzimba ebintu ebyenjawulo ne tulaba era twabirabye musajja ayitibwa Doward Dillon nga yatuwandikira omu ku ba Freemasons naddamu nawandika nti mu 1383 Oktoba omukulu oyo ayitibwa Chatelain wa Illinois gloves ezo zagulibwa okubeera nga zizimba eddwaliro eriyitibwa the Chartres of Gidon oba Dijon nekugamba eddwaliro likwasaganya bakataala ba psychiatrist liri mu ggwanga lya Bufransi era nga lyeri kyasinze mu bitundu ebya Europe okubanga likwasaganya ba assassin training of the assassins newalala eyo era kubano ba Freemasons era logo yabwe ogiraba weri eyo eya campus square ne G masekati eya grand architect of the universe oba the god of geometry. Okay, now awo jowe twakomye katika tugende ku 4 Solomon's temple. That is a reconstruction eyandibadde ekubibwa structurally okuvayo to represent what we call the Solomon's what temple naye nga twogera historically and archaeologically Solomon never existed. Taberangawo the only place the only wosangira the existence of Solomon avamu a book that doesn't even comply to the courtroom of our minds. Era ntugamba that Solomon's temple gye bagezaako okwogera bajogerako nti yayononebwa ayitibwa Nebuchadnezzar owokubiri mu gye bayita the siege of Jerusalem mu mwaka gwa 587 BCE. But what happens, it never happened. That temple wasn't there because by 587 there was no letter J on this planet. Nagamba letter J planet yaja in 1524. So they can't be Jerusalem, they can't be Jacob, they can't be Jesus, they can't be anything like Job, James, John before 1524 because there was no letter J on the planet. The Visigoth Germans bali tebanajitwa that letter, so there is nothing like Judea. Matter of the fact, you can't seize Jerusalem belonging to the Israelites nga Israel ilibaji creating in 1947. You have to look for a document called the Balfour or Balfour. The Balfour ogezako okugira. You see, that is the development of letter J. That's how we begin to get letter J. Ngabajireta from the Visigoth Germans. Letter J to perfect it eva munyukuta gye bayita iota ebanga I. Chovola aba olusi wandika I am mu capital letter giwandika I nga J. Etalinako doti waggulu I am. Because letter J would come from the I from the Visigoth Germans. It's the same neighbor Vandals. So the Solomon's temple baina chebaba bategeza if we go on the book accordingly kubanga up to now bononya Solomon's temple bagamba the exact location of the temple is unknown. How can you say the temple existed yet it's unknown with all archaeological tools to inner structures from ancient times ezaba Dugav? But those ones can't be. Now, we took them in the Solomon's temple. What do they say? The temple representing a Twitter humanity. Ubuntu, Moba Freemasons. Humanity, knowledge, amagezi, chibagamba oli mugezi nga Solomon, because he never existed, yate never mwandikako ngo mugezi. Then the chiragane improvement. Nimagamba akabonero akekigendererwa, the symbol of the goal, era ke kasera ke kamu ba Freemasonale mwebegattira mukyo, it would be the temple era nga baliyita ekkubo eryabo ba Freemasons abalonde, the path of the divine abatuukirivu mu nnono zaabwe
tempe eyo bo bagikwasaganya neyitibwa the Christian Kabbalah oba kye tuyita the Hermetic thoughts. Now when we speak about the Christian Kabbalah, what do I mba ntegeeza ntya? It is the Renaissance, bagamba the Renaissance saw the birth of the Kabbalah. Oba kye basipelinganga, if they don't use a C nga bwogiraba CABALA bakola KABBALA era nga enkula eyo it's called the mystical aspects of the Judaic Kabbalah eri compatible ne Christian theology nga bagitegeeza era nga that thing of Kabbalah yasoberwa okubanga trend eyo ekomekerezebwa mu 1705 mu biseera ebiyitibwa in what we call the Greek it's called the Greek Neoplatonic documents. Greek Neoplatonic documents ezajja mu Europe okuva mu Constantinople mu reign eya Mehmet owokubiri, in the reign of Mehmet owokubiri. Nagamba Mehmet ebiseera ebisinga bamba muyita Mehmed the Conqueror, yali sultani wa Ottoman Empire yafuga okuva mu August 1444 paka September 1446 for 2 years. Oluddako ne bamudipose nga naddamu n'akoma mu 1451 paka May 1481 era nga yakubibwa mu ntalo eza crusade mu Lusiramu ze bayita jihad mu musajja ayitibwa John Hunyadi oluvannyuma lw'okubanga basooka abakulu bano ayitibwa Mohammed owokubiri okulumba n'akola kye bayita the incursion of Hungary nga bakubye Hungary, they burnt byonna byali mu Hungary ebyali wansi awo. So the end yabyo yakoma mu 1705 their Renaissance mu biseera ebyo era nga this mysticism yalinyibwa ku nfeete, but the Freemasons adopted it secretly. Netudda mu kitabo kyabwe newagamba mu tradition ya Freemason temple yebagatta ku Kabbalah ne Hermetic thoughts eringa wogama tugenze mu kulamaga kwabwe, but the temple does not exist, is nowhere, you can't find it anywhere. Nekugamba abasinga bakkiriza nti philosophy afuuka directly linked ne kubye mabega ebiriwo kati nebya future eyaba Freemason bonna nga babizaayo ku temple eyo eyitibwa eya King Solomon. Era temple worship mu ba Freemasons bagiconsideringa oba bagitwalanga progress towards the spiritual elevation, okulinnya ku nkanda go mu nkola ey'omwoyo. Kyova olaba bagenda ne bazimba ezo ze bayita lodges, grand lodges ez'aba Freemasons. Era nagambye abamu ku basajja abakulu mu kitabo kyabwe wano gwe bayita William Secure, abasajja abo ba Freemasons. Era mu temple eyo mubatera okubira tujja kulaba ze bayita pentagram. In fact waliwo one of the diagrams mubo, it's called the Vitruvian man. Simanyi oba muzukulu w'amazige wanaaba agifunye Vitruvian man ajja kuba agibawa yakubibwa Da Vinci. One of the symbols ezimu ze bateeka mu logi yaabwe, it's called the Vitruvian man. Vitruvian, I think it is a Vitruvian, Vitruvian, Vitruvian man. Statue eraga proportionality ey'omuntu engeri gyali mu circle, in a complete circle nga bakubisiza square yaabwe. That drawing of the Vitruvian man, producer anaba gifunya ajja kuba agibawa. Vitruvian, Vitruvian. Yes, that's what I'm speaking about. Thank you, Mr. Kagwa. It's called the Vitruvian man, yakubibwa Da Vinci, Leonardo da Vinci. You see square eyo giraba eri masekati, that is the square representing eri square gye twalabye gye bakubako ey'ekitundu, then with the circle, complete circle eya campus gyekuba eyagadde proportionality of a man erina ekintu kyetegeeza with the same time nga bagikubye ne pentagram. In fact, in their book
It is on page, eriku page 39. Mwevalo neberanga etegeeza the Renaissance, the Vitruvian architecture, prominent manifestation of equality. So, in the temple, that sign, Jolabe, the Vitruvian man, is always there. Eraga to be a progress. What is the spiritual elevation? Eranga waliwo enjawukana. There is a difference between a material and the spiritual temple. There is what they call the material temple and then the spiritual temple that should be constructed mu mitima gyabwe. Bagamba as the Freemasons, eranga considering it as the dwelling place of their desires. In whatsoever they conquer, mu kintu kyonna kye baagala, they have to first square it. Kyenagambye, you square everything, because a square and a circle mu kitabo ekitibwa the Chronicles of Apollonius, okay? Chronicles of Apollonius, the last mathematician omukyala asinga okumanya ekibalu eyatibwa Great Library of Alexandria, omukyala ayitibwa Hypatia. Mu kitabo kya Chronicles of Apollonius avayo natugamba there is nothing perfect as a square and a circle. That is, I think it's page it's page 3 Chronicles of Apollonius. It's a mathematical book, ekibalo kibata kyasomesa wano, but it was written by the blacks. Mu Chronicles of Apollonius agame teriyo kintu kiri perfect nga square ne circle, because they sum up to the complete. The complete etegeza 360 degrees. Kati gwe nogenda nosoma nofuna ka degree kamu nosala ente waka ne muteekawo ebidongo ne mulinyirira omuddo tukozi soil exhaustion nziku netambula. No sanyuka namaze okusoma with 1 degree. They are supposed to be 360 degrees. Temudamu tusinikira komanya with 1 degree that you don't know anything. You don't know. Kyovola abasinga okujana okubuza okusaba emirimu tumanyi obabuza. Oyina emyaka emekati n'emyaka 27. Emyaka 27. Gwani. Olina gamba yenze Sekitoleko Joakim. Sekitoleko Joakim nti watandika okusoma ngo oyina emyaka emeka. Nti natandika okusoma nga nina emyaka 4 nti nota kubanga batandika okusoma bakutandisa oyigalinya kuwandika linnya lyo kale ogamba emyaka 4 ogitola ku myaka 27 nti wawa wasigaddewo emyaka emeka nti agenda okubala abalamu bwati nti emyaka 23 ekitegeeza for 23 years abadde awandika erinnya lye n'omugamba erinnya lyo lirina nyukuta meka n'atandika okusinika ebinnyo kandabe for 23 years you've not studied anything tomanyi na nyukuta za linnya lyo. You say you studied, you graduate, not the wakane basalente, instead of development you undevelop. Bosanga yasoma social works and development ate najja asaba omulimo ya mu kifo ky'okujja okusaba kamera atulage wa developinze ali mu kusaba mulimo. So we have seen what the temple does. Nkugambye ebaleetera kye tuyita the temple is twalibwanga a progress towards spiritual elevation. Ogezaako now that is what they are showing you in there into some of the books. Wetugezaako kulaba what is called now the Temple Mount. Temple Mount eri gye bakulaze, that is on Google Earth ku satellite map. Eyo Temple Mount gye bayita the Dome of Rock. We bagamba nti Muhammad we yasinzira n'agenda mu ggulu n'alwana n'omwezi n'agutemako ekitundu. Kyovula bakabonero ko Busiraamu, the raised 30 degree akavaayo ne kakulaga nti bayina emunyenye n'omwezi. So Hiram King of Tigye tujja kubanga tumwekenneenya mu nsonga ezo mu maaso ne wa gye yasobola okubanga ava. Era tweyanziza nnyo Mr. Kagwa satellite emazo tukasukakaawo ku Temple Mount. Katugende ku part 5 ku kyokutaano gye bayita the all seeing eye oba the eye of providence. That is the eye of providence oba the all seeing eye. Eriiso eryo mulirabye ku ddoola wali eri nga baliteekako kuliko ekigambo Cupais Anoitis Novus Ordos Cloram nga kitegeeza birth of the new age. Ku nsimbi ezo zandibadde za dola. The new age gye bayita the new world order. Era mu Freemasons book eri ku page 1016 in their constitution, the all seeing eye, or they call it the radiant eye. Mu katabo bagambye the eye of providence, the eye of omnipresent, refers to the image one of a single eye that, like the square and the compass, with or without the letter G, is a well-known Masonic symbol.
Nebagamba it has nothing to. The confusion between the two may arise because of the possible influence of Freemasonry in Hermeticism, which was incorrectly believed to have originated somewhere, but the origin goes back to ancient Egypt. Nakulaze in what they call the sacred allegory okuva mu basajja. Yes, I know it. Coptus oba Coptius wansi na wabawo Novus Ordo Seclorum, birth of the new age. The same eye, the control, the same eye tukalabako ne mu church akabonerako nga kalina mu madirisa mwe gali what they call lisodene. Why would the Freemasons come and still in fact give us something called the eye of Horus? Eye of Horus. Nalyo tujja kuba tuliraba why they steal these ancient signs from Africa and they incorporate them mubo. Bo bagambye nti kabonero kakozeseddwa emyaka mingi era nga katwesingibwa mu far ancient Africa, Kemet, Egypt. It's called the eye of Horus. Horus, H-O-R-U-S. Era the Christians bakakozesa naddala nkuze tuyita the stained glass windows eza yeekaalu ezimu naddala nga mu basilica. Yes, that is the eye of Horus eryo, but it's nagamba bwe tujekenenya in fact twagisoma emabega. Yes, era eyenkana n'ekiri mu hypothalamus mu bwongo obwo, that diagram, the ancient Africans they knew that sign. It is the anatomy of the mind in the hypothalamus mu bwongo obwo. So I remember twakola kwa no program ne tukulaga the calculations ezikwasaganya n'eriiso eryo, dimensions engeri gye zitambula n'ewalala. I don't think you are impotent kwekyo oba you are lame muli balema kwekyo. At least you know where, why they would come and take this symbol. Naye mubo tujiraba it has developed ne bagikozesa as a conspiracy. Vatican yagikozesa. The Illuminati are trying to use this sign. The Freemasons eranga they began, mostly Vatican yatandika to emphasize it mwaka gwa 1797 betugira era the all seeing eye of God libaita liso dene mu ba Freemasons bagitwala nga reminder nti humanity thoughts endowooza z'obuntu n'ebikolwa and all the deeds of a person ebiseera ebisinga they are observed by the God. But for them, the God who they refer as the grand or the great architect of the universe, G-A-O-T-U. Era bolabanga ekigambo ekyo Gatu oba Gaut, you just know it is the grand architecture of the universe by the Freemasons. Kubategeeza because they created all the concepts ezisinga abamu kwe batambulira. They square everything and then they have the circle. 360 degrees complex they do all the seeing and all the control that they have. Era the eye of providence lirina kye tuyita the semicircular glory below it era ebiseera ebisinga bagi enclosinga oluusi ne triangle nga bwe twalabye wali eri ku dola era nga bo kubo kirina ensonga nyingi ezo zivaako ezeetoolodde. Those are rays, lines. Ezo zolaba. Ezo lines ezandibadde nga representing the light, the eye of God. Ogwandibadde omusana nti buli wamu gutangazaayo. Ne bw'okola otya buli wamu gukola ki gutangazaayo. So ezo zaali mu kwetolooza ezo zoli mu kulaba. So from the omnipotent with that round thing wakati the eye nga bwe twasoma the Ophic egg. Mujjukire mabegaawo ndoza ku lunaku olwokubiri when we were decrypting the Ophic egg. Era mu sacred allegories abasajja nga ayitibwa John Provost yaliwo mwaka gwa 1465 n'avaawo mu 1529 agamba it relates to the Masonic ritual that states. Now I'm reading from the Freemasons book here from their constitution. Bagamba webat kiki kyetegeeza mu rituals zaabwe nga balyogera. Let us remember that whenever we are and whatever we do, he is always with us and his all-seeing eye observes us. And while we continue to act in conformity with the principle of the craft, let us not fail to discharge our duty to him with fervency and zeal.
era ne bagamba he of the all seeing eye is the great architect of the universe. Kyenkugambye ekigamba eyo Ophic age mujijukira bwe twagikola no kulokusatu eriko omusota ne tugirepresentinga with the sperm and the ova engeri gye sperm neyingira nereta light ekonye kuji moving through water Syria or chetuita Syrian flagella movement, how they swim through the fallopian tube ogenda ovaries omukyala ne tulaba how they say and in the beginning there was omwoyo gwa Mukama gwali gutambula ku mazzi ate amazzi nga galiko ekitangala ate ekitangala nkifuuka ekigambo ate ekigambo nga bwe bulamu. So we saw how the water, the semen as a transport media for the spermatozoa over the sperms to go into with the vaginal fluid as something that is a lubricant and something that is going to, yes, that is the illustration jetwakola eyo eraga the light, that is an electronic microscopic imaging eyandibadde eya MRI evayo netulaga nti how a sperm nejja nekola impact nga penetrating egg the ovum over the ovula to cause ovulation and then to omuntu okubanga jirigenda nawo kutambula to come into the placenta. Nti wabao that light beaming ebao, it's the light. Now it's into the circle, that egg, the round one, as now jirabye ku the machonic eye, and then this sperm coming in by Syria and flagella in there. So when you see on their eye, that eye masekati ngabo tunulira muliso lyaffe mulimu echa black. You know, you remember how they named the eye, by the way? Simanyo baba singa mujukira. So we have what is called the cornea, we have the crocera. So that thing, that eye, it's the representative still again of the Ophic egg. Ngabo oliraba n'okwetooloola era nga lyetooloddwako ekiriko ekyemabbali ekyo kyennyini. So let's go to symbol number 6. Symbol number 6 gye bayita the Ashira. Symbol number 6 gye bayita Ashira era bajja kuba bagituwaawo eyitibwa Ashira. Era katuskolinge tulabe olaba Ashira ezo oba owekenyenya kye tuyita Ashira bw'okitunuliraawo there is Ashira rough and Ashira perfect. Ejjinja eriri rough then neriri perfect. Eriri rough lyeriri eno ku mukono ogwa kono ku TV yo ku gwadyo lyeriri perfect erisaliddwa obulungi ennyo era naki kye bategeeza mu Freemasonry ejjinja eryo kye litegeeza era nga ebiseera ebisinga mu Vatrivian man they call it the general cuboid era balitwa bwe baba bakozesa olulimi baliyita opis isodomam. Opis isodomam. Isodomam is ISODOMUM. Now this stone in the Freemasonist mindset kiki kyevayo neberange representinga balikozesa eriri perfect neriri rough bagamba it's just ziba pieces ez'amayinja abiri era nga it's a clear representation of what we have and what we hope to be. Kiki kyetubadde na kiki kyetuyina okusuubira okuba. Mbadde mwavu njagala kuba mugagga, mbadde mutumbaavu njagala kuba mugezi, mbadde mubbi njagala kuva mu bubbi. So ekiraga the other side gyobaddemu era the Ashira stones ezo representinga, they symbolize what we call man's moral and spiritual life in Freemasonry. Obulamu bwe obw'omwoyo n'obwenneeyisa era the Ashiras are representation of the very beautiful symbol. Rough and perfect Ashiras bearing a same relation kuzonna as what they call munkola ya bwekibagamba as ignorance does to knowledge. Let's scroll down to the book and see what I wrote about them. Tulaba agamba the rough and perfect Ashiras, they bear the same relations to each. They bear the same relations to each other as ignorance does to knowledge. Death to life, tuli ku paragraph esembayo wansi ya waggulu awo. Death to life and light to darkness. Ngabo zirabye eri rough neri perfect representinga obutamanya ku magezi, obulamu ku kufa, ekitangala ku kizikiza. Ashira rough
eraga rude. It's like a rude natural stone. Mu masonary kyebagambye ke kabonero aka man's natural state of ignorance and a symbol to the yandibadde the profane world. Ensi eno gye tulimu abamu gye mumanyi erimu ebikweke, erimu ebimanyikiddwa, n'erimu ebimu abamu bye batasobola kubanga bakola ki nga banyonyola. So that's what it normally does kubo benyini abasajja abo ba Freemasons nga boziraba how now used for constructions nga bazimba what we call structures, temples to the profane world. Kubanga to be profane is to, it's relating or devoted to which is the sacred or secular than religion. Ensi eri secular. Era ne bagamba the Asherah perfect is already prepared oba eba hewed, ebera squared, ebera polished, ebera smooth, era nga such yekozesebwa mu kuzimba kabonero aka state of perfection attained by means of education. Kyenagamba bwogendayo when they consecrate you in their creeds mu Illuminati Freemasons nagamba bakuwa gye bayita certificate of ignorance, certificate y'obutamanya. Kati kasita bakuwa Asherah blocks ezo ebadde rough neri perfect eraga you have attained perfection by means of education. Okay? Era tetujja gendayo kweyo soko gireke tujja gikola olunaku olulala. Era kabonero ako aka Asherah kavayo ne kakutegeeza in essence mu Freemasons kategeeza nti education, it means that by means of education ngoyise mu kusoma and the acquirement of knowledge, a man who begins as a rough Asherah, as an imperfect stone nga mulinga embata ente zitamanyi kubala, you improve the state into your spiritual and what we call the moral being. No fuka the perfect Asherah, ejinja liri riri perfect. Chovola abasosa riri rough, no fuka perfect. That means you make the final journey to the grand lodge above, a grand master. Nebagamba that person, he may leave behind a reputation as a wise counselor, as a pillar of strength, stability, a perfect Asherah, of which younger Masons may test the correctness and value of their own contribution to the Masonic order. Rough Asherah and perfect Asherah. Studio line. Tujja kuba tuyita studio line. Leero tetujja kola questions Jose twagizeeko. Studio line eri open, ojja kubanga okuba mu dakiika zino entini ennyo. Nzo gambe dakiika zaffe aziridde. 0753193260 kwe tujja okubanga tuyita abaddeko wano ku TV Africa. Nagamba aba message temusindika kubanja kuba sijja kubanga nkola ki nga nzisoma. So that is all about Freemasonry. Tujja kutambula topic eno tujja kubeera nga tugibeerezaamu olunaku olwa Monday n'olwokubiri tutuuke mu nsonga endala ez'enjawulo. TV Africa, halo. Saagala ba BP nga munatusonyiwa babukubi esimu yo ku 0753193260 oba 07531932 kwe tujja okubanga tukola ki nga tuyita ku bubonero obwo bwonna bwe tulabye n'obwenjawulo. Tulaba siire eyo TV Africa. Hello? Yalo ani ono okubiddewa? Erinnya lye ery'ekiddugavu gwani? Erinnya lye ery'ekiddugavu sebo gwani? Erinnya lye ery'ekiddugavu gwani? Buwembo sebo. Olyogeranga mukulu gerisinga obulungi sebo Buwembo Teesa. Kati kyembadde nkubyeeko okwebaza bebale kuweereza. Tusiima nnyo kubanga ebintu engeri gy'obirambuluddemu kugamba gwe gusoose kuba puroguramu mbadde era naye gwe gusoose naye nkyagadde nnyo. Wasigalira dda buli lunaku Monday Friday saawa 10 beeranga ku TV yo obeere ng'oziga eyazizayo weebale nnyo. Esebo Ashe. TV Africa, halo. Halo. Halo, ani ono nyabo? Abanyonga mwasana kayiza. Enyabo nakayiza.
Manyangwa. Enyabo. Njagala okumanyako abafreemason bano. Is it a person who can be seen? Yes, balabika. Okay. Kankuweyo abamu be mumanyi mu bayimbi abamu. One of them is Jay-Z, Sean Carter. Era yali boss wa Obama mu eyitibwa Creed ya Grand Lodge eva mu kifo kye bayita Scottsdale, the Scottsdale Grand Lodge. Era kyobula ba campaign z Obama trail yonna mukazi wa Jay-Z, Beyonce Knowles yayimbangako nga be bamunonyeza akalulu. Another one is Oprah Winfrey. Okay, so banji nnyo. Okay, tujja kuba oyo ga tumwesu tumuvaako naye nga tweyanziza nnyabo nakayiza okubeera nga otukubira gyosinzidde Emanyangwa. Nagambye aba message mutusonyiwe message zammwe tujja kuba nga tetusobola kukola ki kuzisoma. TV Africa atubipinze bubipinzi. Yes, that's what I was speaking about. Obama and Jay-Z. Jay-Z was the boss. Ye yali boss wa Obama. TV Africa simanyi network is it the problem? Bangamba oterezamu boti. Okay, TV Africa. Eva network muganda wa. Anyway, cheke ringa network naye mugeze mukube tulabe. Yes, TV Africa. Hello, Anyono. Esebo mukulu mukuye. Esebo mukulu wange. Muba muto wange. Gwe mulungi ogusoose okuba n'okukulaba ku TV. Nyumirwa nnyo okuwulira ebigambo ng'ebyo. Esebo kati buli Monday okuva ku ssaawa 10 paka ssaawa 11 ya program ebaako oba paka ssaawa 12 ku Monday olwokubiri n'olwokuna tukole ssaawa 2 kati ku lwokubiri ku lwokusatu n'olwokutaano tuba ne ssaawa 1. Okay. Ashe. TV Africa, hello? Hello? Hello, oli ku TV Africa akubye yesebo ani ono? Esebo gwani okubiddewa? Erinnya lye ery'ekiddugavu sebo gwani? Esebo Tizom. Esebo Sizom sebo. Video jeziri ojja ku TV Africa audio anti baba bajja zikonvert nga bagize mu audio naye video zonna zibawo lecture yonna nga weri. Tuli makindye mu kizungu gye tusangibwa ku lusozi lwa Jjajja Ddungu. Ashe webali kubanga osima. Esebo nawe so Esebo nawe somesa abalala tozikiza. Esebo TV Africa, hello? Esebo ani ono? Esebo Katumba. Katumba somesa abantu awo ne wakiseka. Bogendanga mu kika ky'abenkima n'owekika omutuuzanga. Ashe. Okay, tujaba tukutegeeza. Nenga Justino family ya di Roosevelt nayo kweri. TV Africa, hello? Abasembayo munange nga tuwunzika weekend gwani sebo oba nyabo. Hello, Anyono. Esebo gye baliko gwani sebo erinnya lyo? Gwani sebo. Tetusobodde kubanga tukufuna. Lwaleero obadde ku TV Africa, obadde ku program Perception, obadde ne Grand Abbott da West Zulu. Tujja kuzaamu show y'amaaso ku lutimbe ey'abazanyi ba firimu bana Uganda. Era abali mu theater bonna mutanire nnyo program eyo mujje musobole okwolesa ebitone byammwe. Nabagamba muzanye ku ngero zaffe ku stories zaffe mu biseera ebijja obasomesa obutabo ku mpaka ku program eno kubanga temulina budde butula bubusoma tujjanga atirisi biseera ebijja newezinaba buli lunaku so that nawe ogambe nasoma akatabo naye nakasomera ku TV obeere ng'otegeera amagezi ga Africa agola. For the greatest good of African people and Africa for the African power, Ashe.